Bon, Peter Dr. Kansi wali wale de magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazukulu bange. Mwana wa mama obango oli mpya ku chano yange eno nkusaba ogisubscribing ate gamazima ojiwe n'ekigalo ogisharingira n'ebimikwano gyo gamazima obagambe omusajja kansi wasomesa eddagala era obango olina ekirwadde kyonna asobola okusomesa. Mwana wa mama tugenda tunulira ku kigambo kye bayita Olweza. Ebisere bisinga basinga kumwe mumanyi Olweza ne mumanyi kwa emigaso gy'Olweza mitono ddala mumanyi emigaso gy'Olweza tino kugoba myoyo mibi oba kwejjako myoyo mibi na kuleta mikisa ku muntu oba kuleta mikisa mu bantu. Ebisere bisinga bajjajja fe basimbanga Olweza olumu ng'Olweza lwemeza lukangira olulaba ne ruyina emigaso nkuli meitu oba emigaso mingi okwekutula gugoba emyoyo emibi ku mukazi atazaala. Ebisebisi ng'omukazi wabanga tazaala mwana wa maama Olweza luno lusobola okumuyambako okubustinga gundi fertilization ya majige gamazima n'abeera ng'asobola okuzaala naye nga obo yagala gamazima ng'onoonyeza omwana akufuukidde omwana omwana omunoonya gamazima omwana aganye mwana wa maama kibabeta n'obeera nga weemanyiza okunywa ku Olweza luno noonywa emirandira n'Olweza gamazima osorube fola powder n'obiteeka nga ku kyayi oba n'obiteeka ku mazzi nga gocha naye obiteeka ku mazzi agocha nkusaba bambi obiteeke mu flaska oteekemu bibeeremu ebbanga gamazima bibenga binogoba sekyo okubanga olifumanirisera bulungi ojja tuka naye gamazima ozaale. Olweza luno mwana wa maama lumanyiddwa nnyo mu kujjanjaba mwana wa maama ekiddukano. Ebiseera ebisinga mulimu olinga ayina ekiddukano ng'ate ekiddukano kirimu omusaayi mwana wa maama obeera nga naawe gamazima oli mulwadde mu nsonga eyo kikukakatako okubeera ng'ofuna emirandira n'ofuna n'ebikoola osobola okubiyenga mu mazzi amafumbe n'obinywa nga tobifumbye oba sekyo okubifumba n'oteekamu evvu omaoteekamu evvu n'olisengejja gamazima naawe ojja kuba ng'otereera. Mwana wa maama mulimu abayina ensa emisale nkiddamu mulimu abakazi nga bambala obupale gamazima obupale nga bubeetippa okwekutula abalala mwana wa maama we babatambula ebisambi byekuuta nkiddamu abalala abakazi abanene gamazima n'omusajja ebiseera ebisinga baba batambula ebisambi byekuuta ate abalala gamazima baba bambadde empale gamazima empale zaabwe zibasala obubi ne bafunawo ebiki obukubukubo n'abaana bato gamazima be basiba pampa ebiseera ebisinga pampa zigenda zibookya kabiina gamazima ne bajjawo ebikubukubo n'olwo lusobola okuba nga lumuyambako okugyako ebikubukubo ebyo mwana wa mama ogenda dukozesa atya. Olweza luno gamazima ogenda dduyenga ebiseera ebisinga Olweza werukula luleeta obumuli obumuli obwo mwana wa maama osobola okubeera ng'obuyenga n'oyongeramu n'Olweza lwennyini n'obeera ng'osigawo owali ebikuubo ku bube ebya bulaka bulaka oba ebipiipa piipa ebyo ebiba byakkuba mwana wa maama naawe ogenda kutereera. Ebiseera ebisinga Olweza luno baluteeka mu kyogero ebiseera ebisinga obeera ng'onoonya emikisa osobola okuddira Olweza luno mwana wa maama n'oteekamu kayayaana n'oteekamu mwana wa maama olunyerekete n'oteekamu n'ebbombo n'onaabanaabangako okubeera nga gamazima ofuna ku mikisa obanga ogenda kukola n'okeera ku makya n'olunaabanaabako ne lubanga lw'okuwa emikisa. Ekyokulala mwana wa maama Olweza luno luyamba ku infections mulimu abantu abafuka gamazima olinga wabafuka afunamu bani ngamba pain ng'afuka nkiddamu oli wabafuka afuka n'afunamu pain. Ebiseera ebisinga mulimu abasajja abakuze mu myaka gamazima ng'okufuka bwoba lutalo ayinza okuyimirira ku kinaabiro oba gye bafukira oba gye bakojobera naye gamazima n'asendeka omukka n'atuuka n'okufuuwa naye nga gamazima omusulo guganya okuvaayo n'asukuma omusulo omusulo ne gugaana n'akwata akasolo natandika okubeera nga katetenkanya kabe nga kafuka wamala n'afuka nassa n'ekikkowe n'akwata ne mu mbeera bina togenda kuddamu kukwata ku mu mbeera bina mwana wa maama. Mfuno Olweza luno lufumbe womala dufumba osobola dufuula amajaani n'obeera ng'olunywako olunywa ku makyano olweggulo ku makyano olweggulo oba olunaku n'onywamu emirundi ebiri era ojagenda okomekereza mwana wa maama ng'embeera ekyukidde ddala. Ekyokulala mwana wa maama Olweza luno luwonya obuyinja oba gye bayita kidney stones. Mwana wa maama oluyinja luno ebiseera ebisinga obeera ng'oli mulwadde wa luyinja ng'oluyinja mwe luli mu kidney yo ogenda kukomekereza nga woofuka olumujja omusaayi ojja olusaayisaayi oba omusulo ogubeeramu olusaayisaayi olw'ensonga lwaki ojja olusaayisaayi muganda wange
Obuyinji buno buvayo eri muchi mukidini then nebugena ate nebutambulira mwaka kagunde akasubwa katambuza omusayi nebukalabula weumalo kalabula chovola bufuna olusayi sayi so naluso buloku yamba ko kubera nga bujanjaba ekigambo kya kidini echo nobera ngonya ku mirandira jayo nonywa ne kuchi ne kuchimuli kyalu nawo jja kutpera nga oterera mwana wa mama ebisere bisinga mwana wa mama Olweza runo mosoro dubera nga olusekula noloteka mu bizugo nolobera nga we siga siga kuno gatamne kayayana gamazima libakuyayanira nelikuwane kumikisa nabana abato mwana wa mama tumba siga bizugo bitalimu kayayana na Olweza mubasige gamazima afone emikisa mu dunia ya mukama amanya bampita Dr. Kansi waliro de magezi ntunde dagali ya manyige sajja ntunde dagali ya mazige chala amazige chala nabaga mazima nako bire gamazima ngesa mulanga mu Rwanda ntunda eddagala erijja ku mugaba ebiseera ebisinga buli wobeera ne mugaba gamazima oba tosobola kubeera ng'oyala ekyokula tosobola kwambala ngoye zikunyumira kuba buli kaseera oba oyagala kwambala biwanvu kubeera ng'omukweka bambi tujje ku mugaba mu wiiki mu mwezi gumu naye nga mu wiiki muba otandisa okulaba enjawulo eddagala erigeza ebbeere mwana wamu oba yagala geza ebbeere oyagala ddifuula ttutu leddeyo libeere gamazima nga linyanga mutima gwa mbogo naliyo nditunda wiiki emu obula ebyenjawulo kikolera omwezi mulamba mwana wamu eddagala erigeza akabina erigeza owaya y'omusajja naliyo nditunda eddagala ly'emikisa naliyo nditunda eddagala mwana wa mama banzinira bwerere buli musajja njagalako tadda buli musajja njagalako gamazima wamala okunzi namu nadduka ekyokulala mwana wa mama omusajja wange abaliganyo ekyokulala mwana wa mama omusajja tampa sente kyokka nfumbidde emyaka kumi obufumbo bugenda kunsala naawe nsobola okuwa eddagala omusajja nabeera ng'akwagala nga n'okuwa kwakuwa okwekutula baana bange mwana wa mama mwe abawala kibakakatako okubeera nga munaaba ku ddagala mu bufumbo bwammwe ne mufuna emikisa ebiseera ebisinga osobola okugatti n'omusajja takuwa naye nga gamazima tonaaba ddagala nga wakuma okunaaba eddagala myaka esatu emabega mwana wa mama tobeere nga tonaaba ku ddagala ate buli w'obeera ng'ova mu periodzo naaba ku ddagala ostiminge wansi obukyala bubeere gamazima nga buvaamu ebiba bikyafu kyafu ebizimuzimu ebyo ebikulemesa okubeera nga bakozinira obwereere nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe